You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Hallelujah. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Muwasize mutya, musiibye mutya. Twebaza Katonda olw'olunaku lwa leero. Twebaza Katonda olw'ekisa ky'atuwadde tukubireko abasinze engalo ez'amaanyi. Mwebale Mukama abawuliriza. Amannya gange bakutadiza Kabachwamba. There's our Fellowship of Grace International Ministries. Sawange, Pastor Biongo Joseph and Pastor Josephine, Pastor Barbara, Pastor Ruth, Pastor Giduno, all my pastors are there. Pastor Michiwa, Pastor Esther Nancha, Pastor Zebulunji, abaweereza ba Mukama. I love you, my sons. Mukama abawe omukisa, abayimbi mwenna. Mukama abawe omukisa mutukoze bulungi. Naffe twongera okubeebaza bwe olw'obumalirivu bwe mulina ne mugamba katugende wadde baagala naama 70 nze kangende mbeere kweyo ennaama bw'oba buyita bumalirivu weebale nnyo kujja. Mukama akuwa omukisa era akusanyusize ddala in Jesus' name. Omutwe gwange guli kusumulwa mu muzimu gwa Kahuula. Deliverance from spiritual husbands. Gwe mutwe gwange. Basibo ne banyebo tujja kubeera nga tubajjukiza. Muyinza n'ogamba ye bano batubeeredde season ya mukisa. Tugenda kujoogerako buli lunaku paka lw'oyingira mu mukisa gwo. Haleluya. Kati omwoyo guno gwa Kahuula, omuzimu guno gwa Kahuula gye gimu ku mizimu egitulwanyisa, egituziyiza okuyingira mu bisuubizo byaffe oba egituziyiza okukwata ku mukisa gwaffe. Omuzimu guno gwa Kahuula oba spiritual husband kiba kyoyo ekyegatta n'omuntu mu nsi ey'omwoyo. Kikwegattako nga oyinza okuba tokyagala. Abamu ku ffe bwe tubeera ne mu nsi y'omwoyo twesanga nga tukinyumirwa, naye ate at the end of the day bw'ovaamu ogamba mbadde manyi ndi n'omwami wange. Bayibuli etugamba nti Katonda waffe ye bbaffe. Ate Bayibuli etugamba nti eyeegatta n'omuntu babeera muntu omu. Kati bassebo ne bannyabo, Sitaani n'obukabakaba bwe kyakola bwe wayatula n'okkiriza Mukama, obuulira enjiri, osiiba n'osaba, naye ye kyakola asalawo akwegaddeko mu nsi ey'omwoyo musobole okubeera bumu. Kati ye akwegattirako mu nsi y'omwoyo okuyita mu Kahuula. Sitaani amanyi ebyawandiikibwa nti eyeegatta n'omuntu bafuuka muntu omu. Kati yo Sitaani kyakola n'agamba mulaba anti asiiba nnyo, anti asaba nnyo, tasobola kukkiriza kwegatta na kaboyfriend kemusindikira, tajja kukkiriza kwegatta ne Haji kwemusindikira. Kati kyenaakola kamusindikire mu nsi y'omwoyo yeegatte naye.
oba kyakola n'asalawo yegatte naawe mu nsi ey'omwoyo. N'ate Bayibuli etugambye eyegatta n'omuntu bafuuka muntu omu. Ndowooza y'ensonga lwaki tulina ensonga mu bino ebiro okulwanyisa omuzimu gwa Kahuula, kubanga bwe mbanga negasse nagwo nga Bayibuli bwetugamba yegatta n'omuntu afuuka muntu omu, bwe mbanga negasse nagwo ate kati wali basikyali nga I do not qualify for God's blessing. Nfuuse muntu omu ne Kahuula, nfuuse muntu omu ne Sitaani. Mba sikyali omu ne Katonda. Naye atugambye nti omutonzi wange oba mutonzi waffe ye baffe. Meaning kati bwe twegatta ne baffe awo tufuuka muntu omu, awo naye wasinziira n'atuwa omukisa. Naye Sitaani bwakwesooka ne yegatta naawe mu nsi ey'omwoyo n'akukozesa, awo ofuuka muntu omu ne Sitaani. Yensonga lwaki nsaba olwaleero oyambaleko ekiruyi ogambe sijja kwega. Can you imagine how it is annoying? Nze nzijukira eyo mu balaala eyo baafunanga abaana abawala abato, mwana mulungi ne bamufumbiza omusajja gw'atayagala, n'anyiga n'akaaba, yenna ne yeebika ebintu agendayo nga tayagala. Kati naffe kitulinga bali abalaalo bali be bafumbiza abasajja nga tebabaagala. Kisitaani kijja ne kitufumbiza emizimu gyakyo nga tetugyagala. Naye ne twesanga nga tufuuse muntu omu. N'ate n'enkya ne lukeera, Mukama nsaba omukisa, Mukama mpa omukisa. Naye omukisa tegusobola kujja nga tukyali muntu omu ne Sitaani. Omuzimu guno gwa Kahuula tegukola. Gukuŋŋaanya emizimu emirala gyonna ne gikwegattako. Gusooka kuziyiza mukisa gwo kubanga wafuuse muntu omu ne Sitaani nga tokyasobola kukwata ku mukisa. Bwe kuuka ku ekyo gukuŋŋaanya emizimu emirala gyonna ne gikwegattako. Nga bw'onogamba neegasse n'emisako ebiha ne tufuuka muntu omu ne tuzaala abaana. Ebyo bye bibala ebyange n'emisako ebiha. Naye ate Kahuula naye ajja n'atwegattako ne tufuuka muntu omu. Kati naye nezaala nagwo ne guzaala ebyana byagwo. Ebimu ku byana kwe bizaala kiba kiri nti kati tugenda kulaba emizimu emirala. Emizimu gizaala mizimu ginagyo. Omuzimu guzaala muzimu munaagoba. Demons give birth to fellow demons. Kati bwe kikwegattako mu nsi y'omwoyo wadde tewakiyise wadde tokyagala, kizaala. Biriwa bye kizaala? Kusooka kwa byonna kizaala rejection. N'osanga nti omukyala abadde ng'aliko feva mu maaso g'omwami we, omukyala atandika okugaanibwa eri omwami. N'otondi kugaanibwa eri omwami, nemba bosezi, nemba neighbors yonna agaanibwa. Mu nsi ey'omwoyo basebo ne bannyabo njagala nkukiddemu era nkigambe nti eyegatta n'omuntu afuuka muntu omu. Mu nsi ey'omwoyo baba bakulabanga kiri. Tebakulabanga gwe nga bw'ondaba wano, baba balaba kirala. Kati kiddamu kikahuula kino era ne kizaala okulemererwa n'okufiirizibwa. N'osanga nti omuntu abadde agenda bamusuubiza appointment letter, yakola interview n'agiyita bulungi, ne bamugamba on a Saturday come back for your appointment letter. Ayiziridde olunaku ogenda kufuna appointment letter, n'ate ne bamukubira, sorry don't come, tujja kukubira. Naye bakugamba tujja kukubira ng'ebintu byafa dda, ng'omulimu bagugabye dda ne baguwa muntu mulala. Naye lwaki Kikahuula kyasuze kikukozesa ekiro? Misana ebibala byakyo ne birabisibwa. Wabadde olina ssente z'osuubira, kyene kikukozesa ekiro. Misana ebibala byakyo ne birabisibwa nga n'essente n'otazifuna.
naye kati awo omukisa gwa ssente oba tokyasobola gukwatako oba tokyasobola guyingiramu. Haleluya. Kati omuzimu guno kyegukola guzaala oba guzaala ebizibu ebirala kubanga yeegatta n'omuntu afuuka muntu omu ate buli bwe yeegatta n'omuntu abaako byazaala. Guzaala endwadde. Ebimu ku birwadde kye guzaala ng'ebirwadde ebyabakyala n'osanga omukyala munda nti simanyi enseke zaabadde zitya n'osanga nti alina ebikandide ebitawona n'osanga nti alina infections ezitawona n'ogenda okuwulira nti enseke zazibikidde n'osanga nti nomwaba yeegatta n'omwami we aba awulumizibwa aba awulira obulumi. Kyazadde eki endwadde. Kati bassebo ne bannyabo tolina bw'osobola kuyingira mu mukisa gwo nga ggwe bw'oba ogenda kusinkana omwami wono mu buliwo olumizibwa. Munaazaala ddi oba munaazaala ddi ng'enseke zizibikidde oba munaazaala ddi nga ebirwadde bikandida ebituuka n'okuleeta amabwa. Munaazaala ddi naye ate nga Mukama alina omukisa gwakulagako gw'enzadde. Yalibanga yayogera naawe n'akulaga ezzadde ly'ogenda okuzaala naye ate kisula kikukozesa. Kati bassebo ne bannyabo ke kaseera twekutuleka endagaano ey'akahuula ke kaseera tukyegaanire ddala kife tetuli bakazi baakyo. Kyatwegattako mu nsi y'omwoyo nga n'okukiyita nga tokiyise. Kale fayina bamukufe twakiri. Ekirala omuzimu guno kye guzaala kye bayita hindering spirits, emizimu egiziyiza. Buli bwe gwekwa nsaba mukwano gwange bw'oba tofunanga kahuula, I'm sorry, waliwo preach omulala agenda okujja. Naye bw'oba nga wakifuna mulungi ogwo wakyaliwo endagaano etambula gy'olina okutula. Kati omuzimu guno eyeegatta n'omuntu afuuka muntu bafuuka omuntu omu. Kwegattako gukukozesa mufuuka muntu omu ne muzaala kye bayita hindering spirits. Gwe n'osanga nti buli kaseera ofuna ebikuziyiza. Ogezaako okutandika bizinesi naye n'oziyizibwa. Ogezaako okunoonya omulimu naye n'oziyizibwa. Wasoma bulungi, you have your papers naye n'oziyizibwa. Ne babaako kye bakusuubiza naye n'oziyizibwa. Ne weesanga nga tokifunye ne weesanga nga tokikutteeko. Eyeegatta n'omuntu afuuka muntu omu. Bweyogera Bayibuli. Omuzimu guno guzaala kye bayita obwavu. Kahuula azaala obwavu. N'obona okutukeera n'ofuna omusaala n'ogamba abamukufe tumanyi nti enaku z'omwezi 3 ngenda kufuna omusaala gwange n'opulaninga bulungi n'okola bajeti yo ngenda kuyiwako matiriyo njiweko nguleyo seminti oba nguleko na bino ngenda kutandika kuzimba. Naye ekiro kyogenda okufuna omusaala neweegatta n'ekyo ekyoyo neweesanga nga kisuze kikukozesa. Omusaala bwe gujja tomanyi nangeri gye gugwako. Omusaala bwe gujja omwana lwalwala. Omusaala bwe gujja lwofuna bya takisi ebitategeerekeka. Omusaala bwe gujja lwofuna bi accidenti. Naye lwaki? Kizze kwavuwaza, kikwavuwaza. Jo twabadde mu kyaki abaweereza baffe nga bagattibwa naye baalayidde. Omwami n'agamba nti ebyange bye bibyo, obugagga bwange bwe bubwo. N'omukyala n'agamba obugagga bwange bwe bubwo. Kati bassebo ne bannyabo kino kikahuula bwe kyegatta naffe bwe kitukozesa ekiro ebyakyo bye byange kikafuuwe. Okitegeera? Okahuula omugabo gwe bwavu.
omugabo gwe bwavu kati bwe yeegatta nange I partake the poverty of Kahula. Ekyo kife era tukyokeza ddala mu linnya lya Yesu. Naye Bayibuli bali nga bwe babadde balayira nti ebibyo bye byange omubiri gwange gugwo. Bayibuli etugamba nti Katonda waffe ye baffe kati naye bwe twegatta naye n'agamba nti ye gwe ebyange bye bibyo omubiri gwange gwe gugwo naawe omubiri gwo y'ensonga lwaki ajja n'atuula mu ffe kubanga Bayibuli egamba nti tuli ekaalu ya Mukama Omwoyo Omutukuvu mwatuula n'akola. Kati ekyoyo kino tugenda kiwanisa mu zino ennaku ez'amakungula kibadde kituziiza kibadde kiwugula omukisa kireeta kufiirizibwa kitukeerereza kitusibidde bwavu tugenda kiggulako olutalo tukiwanise kiviirewo ddala. Abakukuba muli biro byammwe by'okufumbirwa naye kisula kikukozesa n'omwami abadde akwogereza ne yeekyusa out of nowhere nga ya promise ya proposinga out of nowhere ne yeekyusa n'abivaako. Lwaki? Waliwo eyeegasse naawe waliwo kyalaba mufuuse muntu omu naye kati naye tasobola kwegattako. Kati tuli biro byaffe bya makungula, tuli biro byaffe bya kufumbirwa, tuli biro byaffe bya kuzaala, tuli biro byaffe bya kuzimba, tuli biro byaffe bya kutandika emirimu ebizinesi ez'amaanyi, tuli biro byaffe bya kutandika obuweereza bw'amaanyi, naye waliwo kino ekitwegattako ne kituziyiza kufuna omukisa gwaffe. Ekikahuula kino I'm not talking about the causes. Ebireeta kahula ngenda kikola mu mirundi ebiri. Ebireeta kahula ne signs zaakyo like causes and signs of kahula. Ebireeta kahula ekimu ku byo dogo. Basema ne banyabo eddogo kahula bamuloga najja n'akwegattako. Bakulaba oli muwala mulungi, bakulaba ogenda kufumbirwa oba ofumbirwe ne pasita. Bali abalogo balaba ne bagamba ono bwanaafumbirwa pasita genda tuyitako katukimwambazi. Bakulaba muli mulungi n'omwami w'omufumbo mulina essanyu ne bagamba bano batuyitiriddeko n'essanyu lyabwe, bano batutamye babeera batuyita buli kaseera balowooza twakalaba ne bakikuloga. Kati buli bwe bakikuloga ne kitandika okukozesa awo omwami waabwe n'akukoowa n'akukyawa oba naawe kenyini interest neefa nga tokyayagala naye kenyini amaanyi ne gamuggwa nga takyayagala. Kati kiva mu malogo. Kabonero kyakalaga nti kahuula ono wa malogo. Akabonero akalaga nti kahuula ono avudde mu malogo. Ekimu ku byo kati kanjogere ku kufa abakyala abafumbo. Kwe kulaba nga neegatta n'omwami wange mu kirooto kuloota nga neegatta n'omwami wange. Ako ke kabonero akalaga nti kahuula ono ava mu malogo. Kahuula omulala omu abawaabika nga wakika nga ekika kyonna nosanga nti bonna basenga baani bonna bali awo bali wakati bafumbirwa babafumbiza mizimu naawe nga kikutambulirako nga kyo kyakika. Olinagamba oyo sisobola waliwo yawa testimony nagamba nti baali beeyogereza nga balina process ya kutegeka mbaga nga babitandiseko n'obitandikako. Olinajja ekintu ne kimuwandiika mu kirooto ne kimugamba va ku mukyala wange bw'otamuveeko ofudde. Oyo kahuula aba ava mu kika. Ate waliwo kahuula nga ye wa buwonge. Kahuula ava mu kika obubonero bubaawa. Olota wegatta ne ba relatives. Osobola kulota nga wegatta ne taata wo. Osobola kulota nga wegatta ne baganda bo.
osobola kuloota imagine oli mukazi naye ate nga weegatta ne ssengawo. Osobola kuloota nga weegatta n'abaana bo bennyini abava mu ndaayo b'ozadde oba nga kalina kabebi naye nga mwegatta. Oyo aba kahuula ava mu famire. Lwaki babuulira ebintu bino? Bw'omanya omulabe omanya ewoogenda okukoona. Nti an enemy revealed is an enemy defeated. Kati ojja kumanya nti ono kahuula yannumbye ava mu famire y'ewaffe oba kikahuula mu nnaku ekinkozesa kiva mu famire okirumbe ng'osigukulula ekikolo kiri. Oba omanye nti kikahuula kino kivudde malogo kyagala kutta bufumbo bwange kyagala kutwawula. Awo omanye okuba tageti ng'omanyi ddala w'otagetinga. Sikumala nkukuba amasasi gonna ne gagwera mu bbanga nga tokikubye. Fete tugenda kufulumya sasi lyonna erigenda mu bbanga. Tugenda kukuba kukanyama. Amen. Kunyama kwenyini kwe tukuba. Kati gw'omanyi kahuula gw'obadde ofuna. Oba obadde ofuna ne mwami w'omanyi ogenda kwekubira nnyama. Teri musumba agenda kuyambako. Gwe kennyini genda kwekwatira emundu yo weekubire ku kanyama. We are now in the training ground. Amen. Kahuula omulala wabaawo kahuula ajja olwa masturbation nga mukwematiza. Kahuula oyo w'okwematiza buli bw'oyingira mu kikolwa eky'okwematiza oba okola endagaano n'emizimu oba weegatta n'emizimu mu buliwo mu nsi ey'omwoyo. Kati buli bw'okola masturbation nakyo kijja ne kikwegattako. Gwe wakiyise ne kijja ne kikwegattako. Kati buli kaseera you get tempted. Every time you enter your bed you get tempted. Buli bw'olaba omukyala n'omwakirako bw'odda ewaka ne weesanga nga omaze gwe weematiza. Ekyo nakyo kikahuula ekijja olw'okuba nti ffe twematiza fekka. Ate waliwo kahuula ajja olw'okwaka. N'oyakira n'otunuulira omwami n'omwakirako n'okuba omufaananyi bw'otuuka ekiro ne weebaka n'otandika ate n'oweesanga nga muli mu kwegatta naye. Nti oyo musumba naye nega tekiriyo. Ate tulekeraawo okuvumya abasumba. Nosanga omuntu gagamba nze nsula n'emusumba nze negatta n'emusumba ekiro. Sebo n'ennyama olwo omuntu oyo aba mwakiddeko misana yasirya amwakirako. Kati bwaddayo ekiro byaddamu n'alowooza nti n'emusumba tabiriimu ate ne Katonda tabiriimu. Ate si kyabwa Katonda kyabwa Sitaani. Era bw'ozuukukanga abamu ku ffe tumanyi like we feel comfortable, we feel contented. Musumba njagala nedda nnyabo ekyo kyokye. Era kikahuula nakyo kikumeko omuliro. Togamba nti kyajjidde musumba sijja kyokya. Kyokye kikahuula kisiba mu kisago kiziyiza mu kisago kikusibira mu bwavu kikuteekako kukaanibwa. Kati bino ebikahuula bino waliwo ebikahuula ebijja. Kati nkuwayo ka science. I'm trying to summarize. Waliwo obubonero obujja n'oloota nga weegatta ne boyfriend mwali mukyali ne primary ng'olina ka boyfriend n'oloota nga weegatta nako. N'oba n'osanga kati nga nze ndi mukyala mufumbo n'ate n'endoota nga neegatta ne boyfriend gwe nali naye nga ndi ku kampasi. Obwo bwe bubonero obwo nabwo busayini. Naye ekyo kiva ku waliwo endagaano ze tukola ez'ebigambo. N'osanga we were in love
especially high school love. Ebigambo biba bingi bye twogera, ebigambo biba bingi ne muwandiika, ate banange wakiro oyogera naye n'otawandiika. Kubanga waliwo ekintu kye bayita ekigenze mu bwino kino kizibu nnyo, endagaano ya bwino nzibu nnyo. Kati abamu kuffe Kahula kyatukozesa olw'endagaano ezo zetwalagana n'abafoma boyfriends. Oli mufumbo wafumbirwa, yes, naye mufoma boyfriend okyamufuna olw'endagaano eri. Mwali mwewandikira obubaluwa, I will not leave you until Lake Victoria Drive. Netulize Lake Victoria kale ekyagaanyo kala kati ey'endagaano ekyaliwo. Manya simanyi, you're the queen of my heart. Manya bikiriki. Tubimanyi, nze sibimanyi. Sibimanyi nze nkaddiye. Buli kigambo kyonna okimanyi, you know those sweet words you used to use. Ng'oli ne boyfriend wo, ng'oli ne girlfriend wo, obugambo obwo bwe mwakozesanga, ate kati wajja messages WhatsApp awo. Omumanyi obugambo bw'owandiika ku WhatsApp obwo. Munnange mukwano gwange weegendereze. Weegendereze, teweeyingiza mu ndagaano. Teweegatta ku kikahuula. Ne pornography naye ereeta kahuula. Abamu kuffe tunyumirwa nnyo kuwatchinga pornography. Naye mbagambye tuli mbiro bya makungula, tuli mu season ya kuyingira mu kisa gwaffe, naye season ey'okuyingira mu kisa gwaffe ani gwe twegatta naye. Bwe tuba twegatta ne Sitaani, leka tutabulule endagaano eyo, leka tugisazeemu, leka tugifulumemu, twegatte ne Katonda tukwate ku mukisa. Sitaani talina mukisa. Sitaani tabeerangako na mukisa. Tekiriyo, ate taliba nagwo. Kati waliwo Kahuula nga ye wa buwonge. Nga ye wa buwonge, nga babuwonga mu mizimu gya Kahuula. Kahuula ono w'obuwonge. Osobola kuloota nga weegatta n'emisota. Osobola kuloota nga weegatta n'ensolo, mpigi, biki, agasolo ago. Kahuula nga yo wa buwonge. Kati bassebo ne bannyabo, ensonga oba yagira wa, oba yajjanga wa buwonge, oba yagira masturbation, betugenda kwenenya maaso ga Mukama, tugenda kusazaamu endagaano ezo, oba nange kenyini nga nina bwe mbadde njakirako, kati Kahuula ne kinkozesa, tugenda kwenenya, tusazeemu endagaano zaakyo, tukyeyawuleko, twegatte ku Katonda, awo tunaakwata ku mukisa gwe. Amen. Kikahuula kino tukiwangudde tutya? Tugenda kusomako mu kyawandiikibwa. Ekyawandiikibwa kiri mu Luke chapter 10 verse 18. Luke chapter 10 verse 18. Luka essula ey'ekumi olunyiriri olw'18. N'abagamba nti nalaba Sitaani ng'avudde mu ggulu okugwanga okumyansa. Laba mbawadde obuyinza oba obulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe, so tewaabe kintu ekinaabakolanga obubi n'akatono. Atuwadde obuyinza okwegaana Kahuula, atuwadde obuyinza okwekutulako Kahuula, atuwadde obuyinza okuzikiriza Kahuula. Jjukira nakugambye yakwegattako mu nsi y'omwoyo nga n'okusiiba wasiibye olina mu dry. Waliwo omulala yali wano katuuti yali wano ku katuuti ali mu kusaba, yasula asaba, naye Kahuula yamusanga katuuti. Kati kijja nekikwegattako nga tokiyise. So bassebo ne bannyabo atugambye atuwadde obuyinza to walk on snakes and scorpions and the power to drive out every kind of demon, that nothing shall hurt us. So we are going to drive out together. Driving out is kufulumya. Kubanga Bible yatugambye nti eyeegatta n'omuntu bafuuka muntu omu. Tugenda kifulumya, kifulume muffe, tuyingize Katonda, tubeere ekaalu ya Mukama, tukwate
tukwate ku mukisa gwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kati kiki kye nkugamba? Ffe tetuli bakazi ba Kahuula, tuli bakazi ba Katonda. Kubanga Bayibuli etugamba ti Katonda waffe ye baffe. Kati nange njagala kugamba ezo endagaano zonna tumaze ozikutula, tumaze ozisazaamu, tumaze okuyingira endagaano empya ne Katonda waffe, era ogenda kuyingira mukisa gwo, ogenda gukwatako, ogenda gusanyukira mu linnya lya Yesu Kristo. Nawe kiranga kikahuula bakikuloka bulozi ate ng'oli mukyala mufumbo ng'olina wampeta. Ffe tuli bandagaano. Amen. Tuli bandagaano. Kati ekyo kikahuula tugenda kukikumako omuliro tukizikirize ddala, kizikirire ddala kubanga tuwadde obuyinza. Ate ogenda kusanyukira mu bufumbo bwo, temugenda kwawukana n'omwami wo mu linnya lya Yesu Kristo. Gwe singa gw'abadde alaba nti okereye ng'okereye lwa Kahuula, bino by'ebirobyo by'okufumbirwa kubanga kikahuula kyamaze dde okuzikirira. Ffe tetugenda koowa kujja mu kyaki, ffe tetugenda koowa genda mu mbaga. Gy'onabadde ne mukwano gwange naye buli wikendi ogenda ku mbaga n'engamba anti nazaala nina abaana bangi, era nange njagala kugamba mwenna basinga bali eyo tugenda kujja ku mbaga zammwe ati twazaala. Kikahuula kyavuddewo, kikahuula kikutuse, kikahuula kikiwangudde. Kati omukisa gw'embaga yo oguyingira mu linnya lya Yesu. Omukisa gw'emirimu gyo ogukwatako, oziyiziddwa ekimala, okereyeddwa ekimala, ofiiriddwa ekimala. Naye ku luno tumaze an enemy revealed is an enemy overcome, defeated. So tumaze omubikulirwa ate tumaze n'omuwangula mu linnya lya Yesu Kristo. Ojja kuyingira mukisa gwo, ogenda gukwatako. Omwaka guno tegugenda kuggwako nga waliwo omuntu atakutte ku mukisa gwe. Teri agenda kumalako mwaka nga tayingidde mukisa gwe. Teri agenda kumalako mwaka ng'agamba nze sirina kyendabye, simanyi siibye enakwana, nedda nnyabo, nedda saluni. Enakwana z'osiiba tezigenda kubeera za bwereere. Ogenda kuyingira mu basuubizo byo, mu makungula go. Tunaasigala nga tukugulumiza Mukama mu linnya lya Yesu Kristo. Mukama abampeera omukisa. Kati mbadde nsaba tuteekateeke ebiweebwayo byaffe, ebimu by'ekumi byaffe tuweeyo mu maaso ga Mukama. Basibo ne bannyabo, nsaba tuyimirire n'obuweereza buno. Bw'obanga owulira oyagala nnyo obuweereza buno, ng'owulira ekyamazima every time you come here, oweebwa omukisa. Nkusaba bw'obanga owulira nti buli bw'ojja wano oweebwa omukisa, oba buli musumba ayimirira wano oweebwa omukisa, yimirira n'obuweereza buno tusasule ebbanja lya $1. Ebbanja lye tulina lya $1.5. Kati nkusaba okwate ensigo yo yonna, wandibanga tewazze nazo osobola kukola obweyamu. Okwate ensigo yo okole obweyamu bwo ku lw'ebbanja eryo. Tunaalaba obulungi bwa Mukama mu linnya lya Yesu Kristo. Abagala ebimu by'ekumi, abagala ebbaasa